Mines Eyes Company, Mines Eyes Company. Ono kasoli akuba mulabe director amwe. Kiro kye bayitokola. Fe tunonya sente zokka zisobola kubeeranga ze tu investinga nayo kwekolera tusobola bannaye. Ba director abula bannaye aba Mines Eyes Company muina omukisa. Muina ba director abakozi. Abakozi mulabe we basaye wonna mu nnaku bbiri. Lengere ekitundu. Lengere ekitooke bwe kinyirira mukasana. Hey. Muina ba director abakozi era mwesuneko mu aba Mines Eyes Company mwana mwesuneko. Fe mtu wa sente tu investinga se atuba ne ikaza fe bwezi fe tumanya akasera gye kale akama kungula. Kubanga buli mulimi asiga abasubira yo kolachi okukungula. Fe tumanyi kati mu miezi mukaga okuva kati musanvu. Tugenda kuba ensinga eno mwana yekase banyiganyi getoke. Nga tuli ali akunga bwe tutunda bwe tusasula amagoba bwe tukulakulana. Mwe bazo omusajja oyo mumulengero oyo. Oyo ye mwana atatuleka feka kasita tulira we tuli wajja. Bahereza. Naye nga kyokka tukungudde kasoli ensawo ziri nga 15. Abali business partner mwenna abali bagamba okulunda enkoko nti ebiteeso byammwe tetubiwuliriza biki already kati ke kaseera. Kuba kati section y'enkoko egenda kubeera approved mu bbanga tono nnyo tugenda balaga obukoko obuto obuzungu. Nga tutandise myezi esatu watufuna kajja okitegeera. So mwena ba business partner mujje musige ensimbi mu Mines Eyes Company gw'omwana nkuba kyeyo. Eno yokayoka ye kampuni be ba director b'osanga nga bambadde ovulo. Mujja ne mulaba ba director abalala bali codingira mu maofiisi bali codingira sebo bambadde serefi. Naye eno ye kampuni ya ba director bali codinga video nga bali mu nnimiro, abali codinga video nga bali mu farm, abali codinga video nga batunga, abali codinga video nga bali mu entertainment, abali codinga video nga bali mu nsi ya kola cent. So sikulagira balala kola ki? Kukola nsimbi. So ne kakati tuzirimu. Oyo mulaba lyata kubaga kucheyo. Mwe bannache yabe panga musimanyi business nyangu e Uganda. Oja natuka gwe ngato sowa na recordinga video bweti. Ngoswala. Fefe kafe kafe tuchikola big up. Ba investor ba fe mwana. Ata ba imiride na fe mukasera kano mwana. Kasera kazibu. Bino tubitadde mu ensimbi. Tuino bili ndabi kule. Atenga bwe tulabirire ebirala. Aba teka mu ensimbi abamu ba tebacha yagala kutekamu. Kubange ne mali tenatuka. Nenga ate mali. Tuka nga bo planning echi. Ekiraguno muze gwa bannayuganda osooka okulya sente z'okoze ne ziggwawo olyokaata okola endala. Fe si kye tulimu. Naye mwebale nnyo ba investor baffe abagumye naffe mu kaseera kano mwemanyi abayimiriddewo ku lwaffe nga mugamba engabo yaffe. Big up. Tuli mu kaseera ka kunoonya sente. Musana gwaka e Uganda leero 2:20. Leero 2:20 bannaye lebadde muyino. Lebadde mugaana ofukaamirira abasajja. Olaba afukaamiridde ekifuluusi. Oye diagramu oluganze sifukamira ekifuluusi akifukamiridde ssebo mubeere bulungi wa my salute you all man big up. Olwo lusuku lwaffe olwo.